Very good evening to you, our viewer. This is Jordana Sports TV and it's the Sports Rendezvous. Kaliche yebyemizannyo. Nga bwe twakusuubiza tubeera tusunsula buli kimu ekigenda mu maaso mu nsika y'ebyemizannyo naddala mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda. Wherever you are watching, thanks so much for following, and don't forget to share and like and subscribe to our YouTube channel. You'll be the best fan ever, and you'll have put a lot of effort into developing the game of football, the game of netball, the game of golf, athletics, boxing, name it. Programs eziddako tugenda kuba twongera okugaziyaamu naddala mu spotlight ofune ku bannabyamizannyo ab'enjawulo abakoze ebyamaanyi administratively ne sportingly. Ate era tugenda kwongeramu n'obunyomero obulala. Bw'ofollowinga page yaffe ya Jordana ojja kulaba tutandise okuwa updates mu byemizannyo nga tugenda nakuwa ne round up ey'amawulire. Mwe abaagala okuteekamu ensimbi, please mwongere okugoberera page zaffe and come. We try and build the country together. Tendo Nikta Musoke, episode 4, Jordana Sports TV, ne baganda bange, mukulu Daniel Ntale, Gibe Kalule, kulwomu ku bannaffe ba panelist ataliiwo. Ensonga lwaki taliiwo nti tuyingidde April kitegeeza tubuzaayo emyezi mitono nnyo okuyingira mu kulonda kwa Federation of Uganda Football Associations okugenda okubeerawo mwezi gw'omunaana. Kitegeeza politics yatandise dda, era ebimu ku bintu ebigenda mu maaso kati byekuusa nnyo ku politics. Gwali eyo ku division, district ne region ndowooza watandise dda okulaba activities ng'abantu bagezaako okulonda abani abagenda mu bifo. Eventually tufune anaatwala omupiira mu kisanja ekiddako. Anabeera Engineer Moses Magogo ng'afuna ekisanja ekyokusatu. We will be the first person bw'aba akifunye okubeera ng'afuga omupiira emirundi esatu. Anaabeera Honorable Alan Sewanyana. Sijja kigendako nnyo naye oyinza okitegeerako gwatulaba ne baganda bange nti Honorable munnaabwe yagambye nti awo waliwo oba obuluvu okuba ng'ate muyingidde eno n'eri. That is subject to debate. Emabegako tubadde tuwulira nga bagamba nti Engineer Moses Magogo kagenze mu parliament ebyafufa abyesonyiwe, naye ate kati shadow minister ate naye n'agamba ate yeesowoddeyo. Then mpulira ne rumors eyo waggulu waliyo Honorable Oweyo Atiku naye alabika anaakola ki naye tanaba confirm. Omulala akonfaminze y'omu ku bapanalists baffe Mujibu Kasule, musajja wa mpiira nnyo nga bwe mumumanyi, naye ekyo si kyekituleese. Ekituleese kusunsula zino ensonga nga gwe bw'ozitegeera mu ndowooza ye. Njagala nnyo abasajja bano olw'ensonga nti temwekubira ekintu okyogera nga bwe kiri. Naye nga tetunnagenda awo, before that waliwo okwogera kw'omukulembeze w'omupiira Engineer Magogo n'ayogera ku bintu bye twayogerako mu episode ey'okusatu, era ojja biraba ggwe omulabi ng'ocekinze ku peegi yaffe. Bw'amala okwogera ebimu ku reactions kwaliko okwogera ku Sulaiman Mutyaba gwe tumanyi nga Mike, n'agenda okwekalakaasa ku Federation, baamukuba mizibu, yawunzika ali mu mbuzi ekogga. Mwalimu ebintu bingi nnyo, n'alabako n'ekifaananyi ng'ali mu kkomera bamukubye. Ndowooza ye musibe akyasoose okubwa ekifaananyi ng'ali mu kkomera, ate n'akyepositingira ku platform ye, but that is not the point. The point is yagenda okwekalakaasa ne bamukuba. Immediately afterwards Hassan Waswa n'alangirira nti avudde ku mupiira gw'eggwanga. Sijja kuyingira mu details nnyo, naye ndowooza ndi yasemba okuzannya ku mupiira, yali ku bench ku mupiira gwe twazannya ogwa Malawi egwa Tuniirwa ne Namboole. Then wayiseewo olunaku lumu ne captain Dennis Onyango naye n'alangirira nti avudde ku mupiira. Tusooke tutandikira awo ensonga gy'oyagala gy'okwatako. Wane waffe Kaliche omutwe gwo bwe gukweyimirira gwe kyoyagala ky'okwatako. Gibe Kalule. Okusokera ddala njagala okwebaza abalabi ba Jordana Sports mwenna balamusizza nnyo era mbagaliza program ennungi, era nsaba Mukama Katonda wange abankuumire
Daniel Ntale Giba asoose kulamusa alabika bimukubye wala bimwaneta nabitegeera byetwogeddeko. Nange ntwalamu okulamusa abalabi ba Jordan Sports TV. Mwebale kubeerawo, mwebale kuwuliriza, twebaza n'abatandise okureactinga mu messages ez'enjawulo, mu kuwabula naye n'abo bennyini ate abaddamu nga beenyumiriza mu kino ekikola kitubatuusaako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mu kwebaza okwo tetusobola buteebaza baganda baffe aba Comfort Mattresses abagambye nti this is a very brilliant idea ne batuyiwamu ensimbi era bonna ogenda mu finance eyo ojja kulaba nti ekintu kyetinda obulanga obwo si bwa mpewo. Of course twafunyeyo ne support eri very moro nga yamaanyi nnyo mu GK Sports Academy eri ebuwaate era ndowooza gye bujja mu maaso ojja kulaba full details ebya ki ekigenda mu maaso mu GK Sports. Of course si kyangu okuba nti oli panelist wano naye n'okonvinsinga ba investor banne eri nti muteeke ssente mu kintu naddala nga tebakiriiko. Kirabye aba Sports Club Villa Mandela okumukonvinsinga kati okuteekamu ssente family ye etwala kirala. So ku lwa Jordan Sports TV crew yonna program olaba zitandise okugaziwa omanya akasente keeyongedde. Tutandike ne topic zetutadde ku meeza. Tandikirewo Dan. Mwebale nnyo. Topic enjo okutandikirako ye topic yalinga eyasembayo we twaviira wano. Yali president w'omupiira ebigambo byayogera ebitaavaayo bulungi eri abawuliriza bonna ebyalinga ebyokuvuula n'okuyisaamu amaaso abantu abazannya omupiira kyendowooza nti tekyali kirungi era kwalinganga ng'omuntu olwana n'omuntu naye nga tulwanira wabweru ti ensonga emu naddala abazannyi okugamba nti babanja kiyinza okubawo ekituufu era okubanja tekugaanibwa oba si mupiira yoka gye babanja naye singa babanga bamanyi sente bajja zifuna singa sente zibanga oba teziriiwo nakyo kiba kirala ekireetera obubi kwe kubanga zaaliwo nezitakolaki nezitabaweebwa naye mu byonna abazannyi sente zimu ze babanja bintu bye tuba tuze nga tubyogerako ku bintu eby'enjawulo kitubanja sente twali mu kyalo ne president n'anyiiga naga nti sente ze mubanja temuna kyemwakola naye ng'ate okubamanyiizanga okufuna sente ez'obwereere nebwoyisa obwereere kuba batona kibakola okufuna zaaki kuba wakireeta twalinga twogera abantu abatwalanga oyogedde ebintu wagenda mawakakapo okunesooze gabo tufuna akabonero kamu nekiba kyamaanyi nnyo ensi yonna nekitwala waggulu kakati nabano kyebakoze abakubanja oba bo bafunye n'obone obusukka mukaki kamu nebavuuka n'ekibi ng'ate gwe bulijjo oba okwalifayinga okitwala nti is a milestone kati bo naabo bagamba awo twakola era tusasule kuba bulijjo abantu badde basasula nga bakoze eki era obadde oba prouding obatwale mu state house balya n'ekyemisana ne babawana akakadde ka $1 nga baqualifies ebuqualifies akakaddeko baakafuna akasooka baakafuna kuba n'akaakokubiri mpulirawo ezokubiriza bakola ki naye nga bira bitugamba byebyokuwa abantu ebisente ez'obwereere nga gwe bwokitudde kuba tebasaanidde zifuna tebaakola tetwayogeranga tuga nti omupiira gusasula nga gwokoze omuntu dro bagisasula wini bagisasula naye n'appearance bagikola ki kitegeeza baabawa sente ez'okuleka awaka baabawa sente bazibajja eziri ezakwapiaringa naye baba yabasuubiza nti omukolifayinga njabbawa n'atazibawa omutawala webiri mu wiiki era yemu gye tumanye ne Mike Mtyaba yakola ki yagenda neyekalakaasa olwotali bumativu obw'essente eyo naye yali kyekyali ekikye Mike nga Mike saagala nnyo tumugendeko kuba bwe tunagenda tujja kubeera nga abayingidde mu personal life kubanga ebintu bya Mike biwanvu nze naawe tulina okukkiriziganya naye situation ya Mike okugenda okwekalakaasa nga abanjizaako abasambi n'atabeerayo na munne n'ogu amuwerekera kyo kyogerako kyempadegenda okwogera kyanze kuba ekikolwa kyeyali akola kyakuviirayo balala era kikolwa kirungi bwaba ng'ayagala alumirirwa abalala mu mupiira naye mupiira gwe tulina engeri ate gye tugutwalamu titugutwala nga abantu abali wabweru wagwe bagutwala
naye kuba kwekalakasa njaku example eriemu ne Dani Walusimbi yali yekalakasizaako naye yagenda n'abantu abalala beyasamba nabo omupiira Basemwogerere, mwalimu Bawinyi, mwalimu Badani Mubiru, nti buli lubanga ogenda okukola ensonga ng'eyo abantu abali kifaananyi kiviireyo kola abantu abaki n'abalala manyi Mike yali yekalakasizaako ku bya visa n'agenda n'ekikoosi ky'abantu abamu ku embasi ezaawa zaali wano ekyo kyali kirala abantu abo baali bamukkiriza era bali bakwatibwako ensonga eyo yennyini kakati wano mupiira kyeyakoze kyabadde kike okumukuba tekikolagana nga si kituufu talina kubwa talina kugoba yali tali armed yajja na kipande nakipapula nekyakutte enoga waali baddewo engeri endala emugjawo ne poliisi yali esobola okujja n'emusitula n'emutwala anti era yamukuba munabyamateeka so eyo poliisi n'abamateeka bali mu kategori tukyalina obuzibu ekyo tubadde mu mbeera ya covid eno nga era waliwo abantu bebakuba obubi ennyo mu kafyu eyo nayo topic ndala nnyo but still voice eyo obutali bwenkanya tubusindise tutya ngaabo omupiira tutegeere nti bwe ngenda awantu nga nina kyenjagala omuntu ajja kujja ku Jordan wa batandika okujja nga basaba emirimu otuuka okwagala okwongerako nti ex international Mike Mwagwa era waliwo ekibiina ekyo ex international kisobola omukontaktinga oba naye asobola okikontaktinga ku bibiri kiriwa because njagala nnyo tusomese embeera y'amateeka ne protocol anti njagala okugamba nti omuntu bwakunyaga ku kyalo poliisi tejja gy'oli ogenda eri poliisi kuba kyekibiina ekifu kikwataganira n'embeera eyo gy'olimu noyogera banene embeera weeri tusobola ekyo gikwata fenna manye omupiira no problem gyeyina buli muntu alowooza nti asobola ogukwatanga ye buli kulwana oba kirungi oba kibi omuntu aba alowooza nti ye asobola obyemaliranga ki nga ye singa engeri gye wajja social media wanaakyogera abamawulire bajja kwogera social media ejja kuvaayo ejja kwepostingira ebyange naye nga nze ndoza wabawo obulambulukufu n'ojjaloga nti ensonga eyo contribution ya Mike Mutyaba international ejeta bw'aba azze n'ajanyoga ne tuli bwe tuti ate ne international nayo sijja kunenya Mutyaba yekka naye naye yina okuteekawo platform abakuli international esobozesa abantu abalina bye bemulugunya ebyenjawulo eraga direction buli bantu bataba na direction kyesanga buli muntu akoze nga bwakola ki nga bwalaba kati bombi awo tulinawo obukola ki obunafu zebadega naye ngaensonga eri gyabaleese esobola kuba nga ntuufu kati twagala kwebuuza kibuzo kimu bwe yagigendako yaggwera mu mawulire amawulire ngateekawo pressure baba tegali akyagala naye era tunafuna kuddibwamu ate eyo si yensonga yokka gye tukola ki eriwo mu mupiira gye tuoza yesinga obukulu nkulu naye si yesinga obukimu bwe banamala okusasula bali waliwo abasamba liigi nga bo tebasasulwa bamalidde eddala y'emyaka nga bali mu club tekiriimu muli mu clubs bo tetwagala basasula waliwo n'abawangulako prize money ekyo twagamba omupiira guno obunene bwagwo bwonna tusobola okulwanirira kubanga banamala okusasula abakurenzi n'abakyali ababanja wali abaana wali abakyala tetulisubya anda ngamba clubs bono club ngemaze emyezi emyaka era tesasulwanga enda girimu 5 tesasulwanga waliwo obuzibu buli wanti bagambe nti amaloboozi gano alyamutyaba bwe lijja mu ex-international n'ex-international neteekawo platform netubaako n'ensonga akakiiko mu federation akali ku bazanyi abalnebekuba kwekalakaasa ensonga bwe bayawuli eyamala era emanyi bwekikola ekikoze obulungi secretary general ow'ekibiina tuli naye wa Daniel Ntala agambye Mutyaba nga azze ku poliisi oba alemeddwa naye bw'owulira omulanga walibaddeko nekyokola nga gwe oba mu kakiiko ko mulimu alina okuba n'ensonga ezo platform omuntu wagira eriwa tetumugamba kati ngamba secretary general zenooza n'embeera eyo batulambulire balina okututeerawo ku mbeera twagala okubanga ddala tufiiringa nti nenkoze ebyange nga nze newaggudde naye waliwo wano ekibiina ekikoze eki bwe mba nkikoze mu butuufu munsupportinga mutya nalibadde ndipotinga ntya bwe mba nkikoze mu bukyamu where is the reprimand going to be kati ensonga eyo nti njagala okubuulira ex-international obuzibu okuva bwe twalondebwa bwe twafuna nti federation yagenda
negamba nti mba interest groups waliwo ekibiina kyaba players kitegeera era ekibiina ekyo kyaba players mulimu ba former player balonda Bex International abakwatibwako ebintu byonna ebyabasambi abasamba abali active era ndowooza kikyo lwaki walabye nti ne mwami Magulu yabadde confident nnyo yayogedde awo n'agamba nti kati ono yafuddeyo yabadde akiikirira abasambi ki kitegeera because akiikirira abali active abamanyi ate gwasuubira okiikirira abali abatali active era mulala kubanga ekibiina amanyi gyekiri so kakati ekintu ekyo ekyabasambi okuviira ddala emabegako eri nti omulimu gwa Bex International era kyegwakola kulaba nti gugunjula ensonga Bex International ekibiina kiri ekyalinga wedda kyatuukanga nekitunulira mu bizibu byonna byonna ebyomupiira byonna abasambi bakooki kino mpisa z'abapresidenti kati nga ebintu ebyo kibikwataganya naki ne federation naye kakati ogenda n'otunula nti Bex International kasita bayawukanamu ne baga nti kakati mu interest groups mulimu ate ba former player abakiikirira abasambi abasamba kyokka nga ate abo ba former player nabo ate eno nayo bajja ne bagwayo okitegeera naye nga ate tebalina kye barepresentinga mu Bex International bano abambala omupiira okitegeera naye nga kibiina ekyo basasula okubeera nti basasula kubanga sente ezibadde sente zonna baba batematema sente ezo za interest groups akakakundika aba former player abakiikirira aba active players sente ezo bazifuna era sente ezo balina okubeera nga batemamu wakati kitegeera bazigabana ne Bex International twagezaako okulaba nti no tulambulula ekintu ekyo tufune ebbaluwa federation kikitwalire kumpi ndowooza kati ndowooza mwaka mulamba kuva ekibiina kyaffe okutuwa ebbaluwa eyaffe nga Bex International sobola okukola emirimu gyaffe tugende tuguleyo bank account naye paka n'olunaku lwaleero twakola meeting n'abakulembeze b'eyo players association naye netulemesebwa kitegeera netulemesebwa so kakati olunaku lwaleero ensonga ezo bwe zivaayo muti abati wali atamumanyi nti Bex International kitegeera ate nga n'ensonga yes yalimu eggumba kubanga ayinza okuba nga ye abaana bamutuukirira kubanga ebiseera ebisinga waliwo ensonga ambassador Dan gyayogeddeko ey'abaana obutasasula myaka ena kakati abantu bano aba former player abaganda abafuna sente eza special interest groups abalina okutunula mu nsonga ezo zonna abaana basasulwa nze nandowoozeza nti mu kiseera ng'ekyo bandibadde bavaayo ne bagamba nti ne batula ne mutyaba kitegeera kubanga basically fe Bex International tutunulidde ebintu ebyo byonna tutunulidde ekibiina kyabwe netunulira n'emirimu gye twagala okukola naye nga twakizuula nti bonga federation baagala ebibiina bino ebbiri bire nga bikola ki nga bikontana okitegeera kubanga waliwo ekintu awo nti bwe batuwa obuyinza ffe nga Bex International balowooza nti ate tusobola okuyingira mu mirimu ki mu mirimu gy'abali ate ne bali nabo baagala obuyinza okitegeera naye simanyi nti oba batunulira ddala nti no omulimu gwabwe gwakulowooza ku basambi ba mupiira gwakutuusa maloboozi g'abasambi ba mupiira federation okitegeera so kakati olunaku lwaleero nze kyenandisabye federation nti ebintu bino tugenda netubyogerako nga bwe twala obuzibu twafuna abantu bazze balwala Kirunda naye yatufaako mu ngeri eyo nebalowooza nti kintu wekiti ne bwekiti bantu banyo Bex International abafunye ebizibu naye ffe twabagamba nti twagala Bex International waliwo ensonga ezimu ezikwata ku basambi b'omupiira abaasama omupiira tebalina mirimu abamu bagenda ne balwala katuyina muganda waffe Yusuf Musi kamamu ekimula ekyemirembe mu nsonga eyo soke tuteekemu twalemu moment of silence kulwa omwoyo gwa Yusuf Musisi yasambiranga express product ya Kayofa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Kulikayo kuumulamu movement ebadde yeetaagisa nnyo lw'omwoyo n'emyoyo gy'abannaffe bonna abatuvuddeko, then n'abo abali mu kulumizibwa amanyi Sula Kato naye ali bamutwala ebitabika for rehab, bangi nnyo bonna, naye essaawa yonna twanjuluza puroguramu endala egenda okuyambako ku nsonga eyo. Tukyagezako discussinga nga tukyanoonya ngeri gye tuyinza okukikola, tuleme ate kubeera nga naffe tubuuse oba X International oba eri Gibbe obadde okyagezaako okuttaanya ensonga eyo. Nenjagala nyongere okukuwaayo ka update nti CEO mutero mulaba ng'akola programs nga meeting abasambi aba clubs and enle owa association eri. Simanyi abasambi abo oba embeera eyo gy'ogamba ey'obutasasulwa tebagimubuulira oba abasambi boyogerako baamala dda. Then ekirala mu federation contracts ezisinga amateeka gafuluma, omuzannyi bw'amala emyezi ebiri atasasuddwa musaala, omwezi ogwokusatu bwe yeewandiikira ebbaluwa neyeekubira enduulu asobola okubeera released. Sinalabayo omuzannyi abeera released ku gundi eyo. Abasambi bakika ki ab'ennaku zino? Manyi nedda waaliyo abo, naye ate mmanyi mmwe bamu ku basambi abafaitinga for your rights nga temwekalakasiza naye ng'okola decision n'ogamba nvudde mweno ttiimu mwenze mweno ku lwa kino ne kino n'olabika nga kyewaggula naye nga you knew what you are doing. Tudde tulina bazanyi kikaaki. Sikikubuuziza mbuno kyoba otandikirako naye kitaddewo okontinuwinge ne submission yo. Ekintu kye mbadde ngezaako okulambula kyekintu kya federation okulowooza nti nno buli kintu kyonna ekyomupiira egenda kifuula political nti ejja kufunayo kati ensonga nga eza Mutyaba. Kitegeera Mutyaba abadde nga darling wa federation. Kitegeera era babadde bamukolera ebintu, bamuwa license y'obwa agent ya bwereere, naye kati federation ekintu ekyo kyeyaleeta nti tujja kubeeramu n'abantu betukolagana nabo kubanga bo batuyamba politically. Kakati bali X International abalala mbadde ku example nti Yusuf muganda waffe yatugenzeeko, Jimmy Kirunda legend waffe naye yafa mu mbeera ki teyali nnungi. Waliwo abantu bannya abafudde ebbanga lino nti mu myaka 8 okuva X International njagala okubulira nti myaka nga 15 okuva ebintu bya federation bino okuva ebatandika okulwanyisa abantu abaasamba mupiira, njagala okubulira nti abasambi b'X International abafudde Mandwala John, Friday Senyonyi, kitegeera Jimmy Kirunda, Majini Musisi, zekinewunyisa nnyo omukulembeze w'omupiira okozesa amannya kuba kati namuwulidde ng'ayogera n'agamba nti omuntu osambye omupiira naye ojja kutuukisa ekiseera okoleki ogumale. N'ayogera ku bale n'agamba nti nga waliwo twalina baleje ba Paul Asule, lwaki okozesa erinnya lya Paul Asule? Kitegeera Paul Asule tomuyinako bearing yonna, waliwo kati wano abaliwo. Kitegeera n'oga nti waliwo ne Majini Musisi legend, Majini Musisi nga watunudde, may he so rest in peace, embeera mwe yafiira. Abantu bano baaliwo ab'omupiira. Kitegeera naye kakati olw'okuba nti waliwo ekintu kyoyagala okuyisaawo mu kiseera kino, okitegeera essaawa eno obadde n'omusambi one of our best players. Okitegeera togezeza ku kwadressinga nsonga naye tujjeyo abantu abaaninga ekitiibwa kyabwe mu mupiira. Okitegeera n'ogezako bakozesa mu subject gwe gyolowooza nti nno oyagala kumatiza abantu nti kyoliko kyekituufu, naye abantu bano baafa mu bulumi bw'amaanyi nnyo nga n'olunaku lwaleero abaana babe bonna twali programu yonna kubanga X International bagitta bo bennyini. Kitegeera so ensonga zino tukyazitunuulira naye era federation tusobola zimalayo mu ngeri gyeyagala ogye tuzimalamu
nga ekozesa nti bano nti Mutyaba yavuddeyo ate nolaba nti omu mukozi wa federation nti ate ali ku Facebook nti amulwanyisa. Yes, omukulembeze ayinza okugamba ngera bwe yagambye nti stars come and go. Naye njagala akitegeere nti naye n'abakulembeze b'omupiira bajja ne bagenda. Katujja kwogera tosa kwogera gwe nga gwe nti omanyi nali mmanyi abasambi bangi nnyo. Yesu wali obamanyi, Uganda yonna yali ebamanyi. So ensonga ezezimu singa aba federation bano bamanyi nti balina okumanya wa bwe bakola nti singa wabeerawo ensonga yonna kati nga ensonga Mutyaba gye yafuddeyo bo balina okubuuza abantu bebalonda bebaagala nti bo bebakiikirira abasambi bababuuze nti bannaye abasambi bazzeeko ewammwe naye ne baveeyo banyonyola abantu okusinga okujja olwokuba abasambi baffe bagambye nti tulitayarinzi kati n'olyoka ojjayo erinnya lya Paul Asule famire ye tomanyi na bweri naye olwokuba nti oyagala kulaga nti no yes omusambi waffe abadde asinga ayinza okuba ritayarinze naye we are going forward okitegeera kati omupiira oba togubadde kitiibwa kubanga abasambi bali amannya gaabo baaninga respect yaabwe n'amannya gaabwe baagakolerera okitegeera era ebatuuka okuva mu mupiira tebaasanga bantu bakulembeze bamalamu musambi bamalamu fali nti olwokuba nti kakati waliwo ekintu ekiriwo babanja ssente kakati n'obadiisinga bonna ayina otandika okukozesa amannya g'abasambi abaaliwo nti olwokuba ogeza ku devaluinga musambi ono akoze ki. So kakati ekintu ekyo nzi kyensaba federation egenda kati twafiirwa Kiriunda ne balowooza nti ki tufiiriddwa Musisi Mutyaba yakubiddwa ku federation. Nze obulamu bwange bwonna okuva bwe natandika okubeera mu mupiira sirabangako bantu bamundu ku federation ya mupiira simanyi obaddala ab'emundu ku federation y'omupiira ab'emundu bati abakuuma sirabangako muntu yenna nti balina muggo bakase ku federation twatambulanga ne tugenda federation yii naye ebintu bikyuka kati facility ennene nnyo kibalina ekyo kyayogedde ekinzayo emabega ti Mutyaba kitwagambye obukulembeze obuliwo bwatandika emabega ova kuwabulira omwami Lawrence Mulindwa ne bulowooza nti buli okulwanisa abasamba omupiira obaawula n'obambula n'obajjako amaanyi gaabwe n'olondamu bw'oyagala b'olowooza bajja kukolera political. Ejjukira meeting gye twasaba okutula Mbesi Internationals Mwami Magogo namugamba ekigambo kimu namugamba kyangu nnyo okumatiza ekibiina okusinga okumatiza omuntu omu era kyekino ekyapeninga alina bajjamu n'abamu ne babamatiza nga federation bweroza bwekola naye ekibiina kino kiwagamba n'okijja mu constitution ogamba nti kiri wamu ne players abaali basamba n'abasamba bonna bebaki be bamu mu magye abamala abava mu magye babayita baani erinnya lyebabayita mu baveteran erinnya ettuufu tebali ku mbeera yeemu naba n'abakolaki n'abali active tekisoboka kakati olunaku waliwo ne bebateeka ku reserve force olunaku olwaleero tomanya bw'ojajinga international n'abasambi bakakati gwali wano abatuddemu aga nti obakulembera abazanya tebakumanyi otegedde ate n'abaamala nabo tebakolaki tebakumanyi because teri muntu arespectinga kabonda ako Gibeka ayogedde bekisanso bakarespecting ate nabali abazanya tebakolaki ensonga lwaki Mutyaba tasobola twalayo nsonga kekukuutiriza ku sayidi ate ne Gibe tasobola bakubiraku ensonga eyo yabadde nokubanga Edex International omuntu tasobola kugenda nga mukyabo yagenze bakubuuza naye nagana amaanyi tonnabagawa abantu bano nti mmwe mufuka Internationals ebyammwe biyite bino birage kandi abali abaana bonna balanga abali mu bbanga basalawo basalire omupiira guno tuba twagala gutambule mu ntambule yaagwo guleke nga bwe guli omupiira guno tebagukyusa kintu kinene nnyo kyokala buli gwomala noyogera nti gubi alitaliira nojjukiza abantu ani Asuli n'obajjukiza Sadiiki akyalinawo naye ate bwebanga osisinkanye obanga omukulembeze eggwanga saawa entuufu ey'omupiira ogwogerako n'ogulaba gugenda kuzanyibwa Malawi eggwanga likuwadde ennyonyi obajjukirako nti naye ddala abasajja ano basobola okutambulira mu nnyonyi eno ey'obwerere bagendereko benki webedisikasinga ebyomupiira ebigenda okutwala mu maaso
lwaki ekifaananyi akyabalona kyebalaba nga 20 tekuliiko mannya ago g'oyogera ng'ogudde mu buki mu buzibu erinnya lya Sadiika tebaliraba baliraba kubanga olitutte nga kkulu ngongonyango wali eryolyokopalize konyango naye ate weryetagisa bikola ki terivaayo kuno kulungania kwonna tetwakusangawo era gyebagaine ostompe tegwakyuka wagenda kuvira paaka nosanga nga muzejjago netamale kapeera kati nga baboogera ekigambo kyonna layini weyeri ekikola ki kigoberera kiyiikira okitegera kyegamba nekibere bweyajjanga nga yagala kusamba mupiira atya nga musiwaali kaweesa waali olunaku olwaba alina goolo 10 nga kaweesa alina 5 olwedde amanyi bwatandika newakolaki newamalira omupiira kulina ebitibwa ebyanga ebyazo ebyenjawulotutayagala kuliorganizinga nebolabanga bakozi babasamusimbu era entwala gye babatwalamu ki ndala ate nesimbu tebali appreciate naye ngaoli omulaba ali myaka 2 kokinga mutimisana baagala omugeza n'omuntu eyasomye sport science otegedde yana mukuluza nti ate ye wamaanyi ennyo kuba akoze ebintu ebiriwo byebagambye baagala nga ate gosiga amazima gakyo agomupiira galikufaanana so ekintu kyomutyaba nga tukimaliriza nze kusaidi yange tukikonda eninga kibi nekyaleetebwa gwe guwakireeta guwakeera ku makya twamulaba ngaali naye atunyonyere nga mutyabagulawo mutyaba foundation mukibuli mwagigulawo mwembirayo otegedde twamulaba ngaomuwala lisensi eyawa intermedia feka tetukakasa tutya nti temwerwanyisaamu mwekka because I'm sorry to say ye bwe kiba kize ngaatuuse kweyo embeera egamba erwanira abazanyi agambiro gabalajja nemuofiisio nemukolaki nemwogera zesikumiriza mutyaba zagamba embeezi ebiri nazewangira nemugamba tembeera eribwetinebweki so ebintu nina ne post gyenalaba akola ng'ate yalumba abawagira yinginiya nga bagamba bannange ono yakyasinga era n'abaali mu kalulu eri bagamba yali musaale nyogezaako bw'oba olumba semwogerere neddaani walusimbi ng'ayingira ekkomera ne mutavaayo ne mubayita abasiru obwinyi bonna abalumba federation nga naba tutuye butali bwenkanyo ensi yabalabaga ekifaananyi ekirala kitegedde nga nabo baali bala kyebagoba noono bw'abazze mwami mutyaba maike nga naye agobera bazanyi bonna batwalire omuntu ali wayeki yeemu otegedde tukonda eminga omukuba tukonda eminga byonna yabeera yakoze naye njagala ngambe bino byonna ebijja ziro ze results za federation ez'okunafuya abakolaki abaali basamba omupiira so results za federation ez'okunafuya zongedde n'okujja nti saawa eno wetwogerera abazanyi babiri ababadde ba leader in the recent past bavudde ku mupiira of course twaloosinga Massa ne tuloosinga Ande Mwesigwa bano ne batekinga up time eno oyinza ogaa nti tebadde nzibu nnyo but these were exceptional leaders olaba ku reviews abantu ze baleeta naddala abasambi bakulaga nti bano bababeereddewo nnyo unfortunately oyinza okulowooza nti timing yebadde nzibu but I think it was overdue kubanga emyaka gyabwe ne service gye bakoze yeeyo. Then secondly, ndowooza batuuse ku buli kimu 2 AFCON qualifications ng'era bye baachivinga byebbyo balina level gye batuuseeko ne gye batatuuseeko. What do you take of that n'ebigambo omukulu bye yabadde agamba nti team tugenda yesaawa tugikole ki tugirebuilding olw'ensonga tulinako abazannyi abamaze ebbanga nga tebaperforminga bulungi tukiyingiremu kati technically tuve ku emotions z'obukulembeze okulemwa okwa federation n'okulemwa okwa abakulembeze katugeze aba players association oba ex internationals tuyingire mu kintu ekiriwo kati abazannyi balekulira. How would you approach it mu time eno ey'obukulembeze tulina omu ku bannaffe yeesimbyewo ne bali of course bannaffe naye nga hierarchy bwe tugimanyi osobola okugamba nti ono wa mupiira ono si naye saagala tubeere political. Olaba otya kati mu situation eyo gidde tulina okulonda tulina abeesimbyewo tulina ttiimu ey'okurebuildinga tulina coach ali mu matankane kuba yawummuzibwa ba replacement ne batakola bulungi ekyo nayo decision yakolebwa. How would you approach it nga gwe former players manager ate omuntu w'omupiira ate ali mu ex internationals? Okusookera ddala njagala kuzzaayo kemabega mwamite nti statement zonna ezivudde mukulembeze w'omupiira
ez'okwogera ebigambo ebyatyobola abasambi baffe nti mwaleeta kikuttebo lwaki mubanja ssente kuba ebintu ebyo byonna bivudde ku kintu ekyokusaba ssente nti nakugamba luli nga twogera ku mupiira gwa Malawi Uganda emyaka gino gyonna myaka ga 10 omupiira gw'esamba gwe gumu era tewali nnyo njawulo yes twali tuyinza n'okugoba Malawi kitegeera waliwo omupiira gwakuba omuti olunaku lwayo twali baite twogera ku ekyo kitegeera osanga tuba kuvayo nga tugobye amawulire gonna n'environment yonna yandi baite tesobosana muti abakola ki kuvaayo kitegeera so president w'omupiira yali mukyama kubanga bulijjo atugamba nti ye is not a technical person ate ekirala abasambi bano tosobola babanja performance omupiira si gwakuwangula buwanguzi gwokka era omupiira singa gwali nti nno nti tuyise ttiimu titugenda mu Africa Cup of Nations ngera bwe nagamba okitegeera titugenze kitutteyo kuwangula okitegeera twetegese tutya ffe ttiimu eyo kisaba results okitegeera tubawadde ki kikyobawadde ebbanga kyoba trainingide ebbanga ki mutendesi kigwobawadde okujja ebitone byabwe banga kiri oba developing dde kubanga obadde mu ntebe emyaka gyonna abasambi abo bogambye nti myaka 5 babaddewo ddala omuntu w'omupiira singa ddala obadde ofaayo ku kuwangula nga naawe president okimanyi kubanga president w'omupiira osobola okugamba nti myaka 5 kokyayita abasambi bano naye mukyama tebalina kye batuwa naye otuuka otya gavumenti nekuwa n'ennyonyi naye ng'okimanyi nti basambi wano nga bwewakonfensize n'ogamba nti waliwo obadde olaba last 5 years nga tebalina kyebawa national team naye bayitibwa naye tosobola kugaana kino kiregeza nti naye Malawi omukulembeze yagendayo ng'akimanyi talina ssuubi kubanga waliwo balaba ye nga ye babadde amanyi nga bwe yagamba so basically nze kyeŋŋamba nti president w'omupiira yayogera ekintu kikyamu abasambi bano bakola omulimu ogw'abasabi ba coach era nze nalirowooza nti president w'omupiira nibadde ayogera ku bintu birala nnyo ku nsonga zakuddamu basambi oba kukola ki kulungamya bintu byaliwo bikwatagana na ssente nakiki segera naye eno ishu y'okuzimba nze nagiwulira dda tuzimba era tujja kukomawo mu kisaawe nga omupiira gwe gumu abasambi gwe basamba nze nakugamba nti abasambi baffe balungi kitegeera naye omupiira gwe tubasaba okusamba mupiira ki twagala mupiira ki gwe balina okusamba okusinziira ku biki bye basobola okukola kitegeera so nali nsuubira nti omukulembeze ajja kugamba nti abannange mutuweemu ku budde abasambi ishu nagiwulidde ne mutuweemu ku budde kitegeera then nja kubaddira ku bintu ebyo ensonga nkulu banaye mwagenda kubanga omusambi avudde awaka naleka famire ye n'agenda tomanya ayinza okutuuka eyo n'alwala abamu bamisinga n'ebigezo kitegeera abasambi bano si babo nti bajja mu nnyumba balina famire zaabwe so ekintu ekyo nga bwe nkugambye nti going forward ekintu kyokugamba nti no tuzimba buto onyango tukyamwetaaga era nze nabadde nsuubira nti omusambi waffe best player waffe myaka 8 tukyamwetaaga mu bintu bingi tukyetaaga talenti ye omunyango ayinza n'okumala okusanga omupiira mu Sundown naye influence y'omunyango around the team okitegeera influence ye ku bagolkipa bagenda okubeerawo ye onyango yennyini he is a model to the players that are coming up katulina abasambi kati abagende abali South Africa bawaiswa okitegeera ba Daniel Siyagi bangi nyabula bajja genda naye tosobola kugamba nti oyagala covering onyango mu statement emu n'okozesa n'amanya gaba great okitegeera okulaba nti no you just bury this issue so okusinziira nga bwe nalabye ne bwe ndaba ensonga z'abasambi b'omupiira mu Uganda decision zonna lwaki basamba bubi lwaki president agamba tebalina kye baleese well approach ya president yo nze nga Gibe yabadde nkyalo abasambi basamba omupiira ogwabasabibwa era ogwabategekebwa kubanga omuntu gwoyagala ddala
tukirabye a lot of times nga ddala bwe yagambye nzijukizza Sam Simba kyeyayogera URA ya struggling yagamba tusobola kama mbwa oba ompadde muzanyi tosobola jijja nekirala era kyetubuuza president kiki kyabadde acelebrating emyaka gy'abazibukizi qualification kyebamuwadde abasaba qualification ya CHAN amaanyi ge gonna ne tutumulye ne bwayogera bwakoledde omupiira qualification kyebamu oba level yali nnyo mukulembeze talina kukyuka alina kubeera bwatyo babuuza ki ekyo celebrating kikyakufuula history oba teyalanga bulanzi nti yakyusa because tuyinza okuba tumanyi bulijjo tiddaani alya kika kya mmere wekiti nojja nga wakyusizza kubanga eggwanga lyaffe n'abantu b'endaba basinga tucelebratingira qualification so abaana baqualifyinga era bagimuwa era tugambe nti kyendowooza nti kyeyandikoze omukulembeze yandibadde ayita abaana bano oba yandibadde acommunicatinga n'abakulembeze ye bayagala abali players association ne bavayo ne bamitinga abaana bano kwegamba ebintu bireme kubeera nti nno leero tugenda kwekwasa ono ate luli twekwasa ekiri ate luli tubeere nti nno tugezaako ate okutyobola abasambi baffe abatuwadde kubanga kati nga watunoidde Onyango contribution y'omupiira gwa Uganda Onyango amaketinze nnyo eggwanga lyaffe mu performance oyogedde ku marketinga kansooke nteekeyo sponsor waffe tukomawo Sports Rendezvous. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Ebyakalice ebyemizannyo tebisobola koma naye tugenda kupambana nabyo paka because we are natural born fighters. Dan Gibo muwulidde njagala kufuna ku submission yo naye ero ino kimanya nti byonna tubihogedde akalulu kayina okubaayo ate engineer yalangiridde nti waali nabawaddeko amannya gaabo abanabo abeyagaliza ekifo so njagala kyonna okigatte ogulire n'okumbuulira akalulu kalina okuba kati ndowooza ekintu kyenjogamba nti ngamaliza kukya engeri gyengine gyabadde ayogeramu sente ebiddemu n'abantu abamu okulowooza nti abalitayarinze bawulire n'eddoboozi ezokola liri Onyango nga lyogera mu mbeera etabadde entuufu ne batasuubira mu Onyango naye ng'Onyango nga bagamba nti tuli byodinga ttiimu oba nozimba ttiimu ojjamu abatasobola bowulira nga tebasobola batebakola bulungi notekama bakola obulungi ate ku Onyango ye best performer ku bbanga lyonna so nebitwandibadde tuzimba era tukyazimbira kwani ku Onyango kubanga akyali trusted akyasobola okukwata emyaka gye gikyali wakufundi bakyali mu ggoolo so okyali mujje mu ggoolo Onyango ebitasobola era kwe tubadde tulina okuba nga tukola ki tuzimbira n'ekigambo ky'okuzimba nze sikkiriziganya nakyo wano baga tukyusa mu bujuuza ne tuzimba omuntu azimba tazimbira ku friends omuntu azimba azimbira eri kuva eri bato ebiri byetwayogerako nga twakateeka programu yaffe yasooka abaana ne tuzimba tuba tuttewa ensi zifaayo tugamba katulabye omwana omulungi ono nti ndabire mu ttiimu ono addewo edda baaloninganga n'abazanyi kubayitanga okuzimba nti wadde ekibuzi kusainize tube nebiramira awo yali emuzimba era nane byali ezimba yabiraba mu maaso eri kati emyaka gwe twakwata ne tuteeka wali yafuuka kino matovu ge twali yakola bwati kati okuzimba kuno neggwanga lizimba ekiyinza okuba nga sikyana federation yokka naye ne federation ebako ne bya-identifyinga eberako ne patterns tezenjawulo zeekola njagala otunula olabe nti eggana waliyo omusaawa zino neze bayita b wabona ogita cranes b zigende Ukraine ezizanywa nezigende Russia nezizanywa ziba ne tournaments ezenjawulo
abazannyi bano time bwatuuka ne bamuteeka muri bongera okwongera ku mipiira gye bazanyira eggwanga tebalinda buli zitolamenti nti no tugenda kukola kyaa be bazimba babayiza zitolamenti ez'enjawulo bateeka mu bifo ebyenjawulo anti obuzibu bwetulina wano buli kimu kiri misunderstood. Fine, nzikiriza nti federation eyinza okuba approach ya national team mbi naye bwekwatayo abantu ne batwala Dubai nga tebagaba boonona ssente kuba batutte baaki tujajinge team effort ku nanti kyeŋŋamba nti tujajinge effort oba approach because that is an effort kyali kibulamu just technical guidance nti bantu ki boolina okutwala mu bifo ng'ebyo naye ate n'ekintu ekirala era okuddayo ku nsonga gye twayogeddeko abasambi bano egamba bakonya nti abasambi bamanyira olaba kakati olunaku lwaleero abasambi basambira mu national team babasakira ssente kitegeera nti waliwo ssente zirina obbaweebwa buli mwezi naye nga titeri national team yonna ekikola okujjako national team yaffe kitegeera nti buli mwezi kitegeeza nti abaliyo kuyinza okubanga kweka okuzimba kuboogerako nti bano kati abasabye ssente tebajja kusasulwa kati bagenda kuzimba abalala bebayinza okubeera nti no babazimbye nti bo ssente zaabwe naye baba tebazifunye nti bo ssente oba zize oba tezizze bajja kusirika kubanga bwe tugamba nti kuzimba federation si yeyina okuzimba abasambi ba national team si yeyina okubazimba ekitegeera abasambi ba national team makirabu ge gaba preparinga gamala oba preparing okusinziira ku musambi asinze okututumuka nayitibwa problem ogira ye federation yabuzaabuza abantu etwala success etali yaayo otegedde negamba nti olaba omwana ani nja kugereza nti mpakooza nti waffe waliigi yaffe fe mutyaba yamuleeta naye nga abadde mu liigi ne bajjako glory eno wansi gye bakola ki gye bava kubanga bo buli kaseera bawamba ekitiibwa kati abantu nabo batekako akazito nti amu kubanga mugambe mu muzimba abazanyi muzanyi wamu federation zezizimba abazanyi federation ziteekawo enteeka yegambye entuufu mu maklabu gano agazimba amaki abazanyi federation kyerina okukola ekirala kyezikola nti tournaments ez'enjawulo kulaba nga zikipinga zino under 20 nga ziri wamu ate nga zeeyongera ku caps ng'abazanyi ne beeyongera n'emipiira egy'enjawulo okusobola okuguka kakati kyekiri kyengaye nti bwoba nti ogenda kuzuba nga ayagala okukyusaamu olunaku olwaleero bwewabaawo enteekateeka entuufu tumanyi bakipa babiri abasobola okukwata onyanga batali mugola abasobola okukwata tetumanyi balwajibaka bameka kuba n'omu yenyini tumukakasa uganda temanyi lwajibaka waayo era wadada ajja kuzanya ekyabateekeo mukiiba left back tugamba tuno tulina wani ekyaya nekiza kati bano olaba abalala ne bajja tuzimanyi midfield tumanyi tono yani olako ne striker tumanyi tumuntu akola ki naye kati replacement kabona abantu kataddeewo azze waso wabadde azanya ekyo kirala kati bwebityo kanetadde oluli wagamba nga Nestor yanaatera okumala nene waliwali ani Nestor yali ate Williba yali akola ki bintu bigenda bikola bijja byegoberera kati obwobukugwobo bwe twagamba obutali mu federation bwe tuba tuzimba ayinza okuba sigozimba bazanyi ba direct nemba n'abantu abamanyiira abatunulira abantu abo era abaadvisinga abantu nti ono gwe tunuulira ono bamutwale watatagenda kuzanya simbwa yajja mufo kyavubya ensi yonna ngaekimanyi ne kuwiti gyasemba okugenda tezanya wali nomupiira n'ogumu naye nga balaba nti ono agenda ono yagenda okusamba kati ebyo ezeziteekateeka zetwogera olwokuba abantu ono okuba baagala okuwamba glory buli kaseera bukintu n'ebitaali badde byabwe babitwala kati bebituuka abantu bibabanja ate bagate si byaffe fetukola ki naye ate bwe bakira baga nti niya ffe twakola ki kati omwana belongs somewhere ayina gye yakola kieyo teri apportioned bulungi in the process conveyor belt nefa bawa amaanyi bawe environment enungi eyokola ki eyokukoleramu then ekitiibwa kiddenga eggwanga ate n'ekintu ekirala era ku kintu ekyo nti federation lwaki yegulumiza nnyo mu kitoyi nzimba kati nga wakitunulira olunaku lwaleero nti obuzibu tubadde nabo mu
emipiira gyonna gye tuba tusamba tuba tetulina nnyo basambi bagezi mu third quarter tutegeera mu third half kiregeeza nti waliwo abaana betwali tulina abadde bavaavaayo okitegeera ti newankubadde oke bayinza okuba bagenda mu ttiimu yakya ne batavaayo ne batusamba oba maybe bulungi nnyo naye ate era kati nga akunani omwana yo muto era waliwo ebintu nze byemmanyi kubanga ebifu binasamba nti waliwo tetulina nnyo musambi alina ability mu Uganda okitegeera asobola okubeera mu ttiimu nakreatinga combination ezo ne bastrika mu maaso akunani akyali muto naye tusobola okukola ki naye federation ekintu kye nti tuvuddeyo twagala kuzimba tolwakuba federation yewadde nnyo ekintu nti emanyi nti waliwo abafumbi balina kuloda so kati obuzibu bwa federation kugamba nti amukani bwabwe lindako mwami temu ekintu kya federation nti bo engeri gye bakolamu nti olaba nti barefu kyovolaba nti olunaku lwaleero nga muganda widani bweyagambye nti newe bafuna ennyonyi y'obwereere lwaki bapakirako abantu bonna olwedde bagambye nti bano betwagala okugenderako nti lisiti enakubakoba nekutabako nnyo basambi wa mupiira okitegeera bali tekiniko nti bano bebajja okugenda nga ba agent kuba bo balina ebyabwe bo nga bo newe kiba nti kiyamba mupiira okitegeera nti kakati kana akakundi k'abasambi bali ku lisiti yaki abafuna omusala mu national team kati ebintu ebyo kyovulaba nti tutuuka mu crisis ng'eyo yonna netugiza netugikuba ku basambi abatasobola kukola ki abatasobola kuleeta solutions kati kintu kyaliwo twaleeta coach yava Rwanda ng'alemeddwa he was a failure fale netumutwala kakati abantu abakola decision waliwo ebintu ebimu nga bulaba nti kati tusabye Kalusha otulondera coach okitegeera kakati coach bwalemwa kyenkugamba nti kati coach bwalemwa katukola kati tuddayo wa Zambia natubaga nti ekyo si kyaffe ekyakyagala okwongerako ze kuzimba jako example emu ejja kukwata ku gibe omwana kangize fe abaliwa nti bwokwata omuzanyi nga Siyagi nga tomugye mu national team ngolabye mu qualities ennungi n'omuteeka ku level etali bino nti bamulabidde mu Africa Cup of Nations n'omuteeka ku level ya professional awantu wa environment ennungi wagenda okusambira oli gyesingako oba ozimbira Uganda otegedde sibe bano bagambye nti Kakooza ate ebigoolo bamwita n'okola ddiiro njako ebisampa eri emu nti bayomujja e Uganda ne passport yalitalina lwakola nkola today is playing in Israel okukuba yazimbibwa otegedde okuteeka mu environment ennungi okola ki okuzimba kuno kwe tugamba kati bwamala okuvaayo abaliko ettaffaali okuva erugazi n'abakeera Dolani n'abakeera Danita n'abako ne Vaiva ate wazze n'akomawo ate ne Zambia eri n'akolagambye kati okuzimba okwo kwe tugamba tugenda kukwata bazanyi gwe obutegeke bati olina abantu nenguvu nepotent ngegamba nti Uganda ekisamba genda kusaba Malawi neetaaga abantu ne bati okutambulira ku ttiimu basobola okwidentifyinga ebifo abaana basobola okugenda n'abatannaba kuba nti oba balabise olunaku lwero abaana abali mu under 20 bangi nnyo abasobola okubaako we babeera naye nga singa abantu bano bamanya abantu kyabasobola okuteeka abantu bano tweyambisizza tutya abantu enda kuexample nga mbajja kwena issue olunaku olwaleero lwakira ndi federation eyagala ekirungi ekibi tekyagala teri muntu ayagala kibi nange kenyini wano saagala kibi oyinza obutakyagala owuninga so owning loss leka owuninga kino ekyaleero obudde tebugenda tumala kuyingira mu kalulu mbadde nsaba tugende mu kalulu nga ne muganda waffe waali omukuba esimbyeyo kuba ebintu gibe byakonyeeko ate biwuliddeko ne mu manifesto yooli mujibu ng'agamba omupiira si national team yokka tulina okukola clubs neki nja kujja mu episode eddako nsunsule ku byeyayogedde nfuneko ne ku manifesto z'abalala kuba bayogedde ebintu bingi mukulwala nisewanya nalina bingi byeyayogedde gujja kumbuulira bw'obiratinga hopefully tunaba tufunyeyo n'omulala then ebya engineer byo biri clear naye ku kino ye yagambye nti technical committee oba technical direction empegenda ku announcingibwa maybe bino bye tubanenya nabo baalabuse nga bagenda kulangirira enteekateeka empya namutayiika ekibuuzo kyendekawo kiri kimu singa abatuukirira nga ex international oba n'atuukirira Dani Ntale n'agamba mumpe ku plan eri technical are you willing to offer it oba mugamba affe tumala kwesimbawo ne tufuna ntebe answer eri straight
nga bwe tusiibula. Are you willing to offer it? Already we are offering. Are you willing? We already offering football. Anti kati wano nze nja kuba musheyalingira akatanga kiwedde. Jordana Sports TV, we are offering to football. Awulire azalawe naye tugenda mu maaso. Eyebadde Sports Rendezvous, kalice y'ebyemizannyo, Gibe Kalule, Dan Ntale ne Tendo Nita Musoke.